Obonero obulaga omuntu atuke wajjajja ngaliayo. Bwe buno wa manga. Akasooka nga tayagala twegatte. Nga bw'oyogera ku ky'okwegatta atabuka. Ng'omanya oyo 311. Ekyokubiri nga bweddakika kuba banne kemiko gundi yalidde. Aleeta amawulire agayuzaayuzaamu. Buli kaseera. Omanya oyo ali kujjajja kwennyini. Ekyokusatu. Nga complaininga buli dakiika. Nga complaininga atya? Enkompulayininga yonna. Nga yetalabawo kirungi kikoleddwa. Myaka ana talina kirungi nekimu kyalaba. Nva kubya myaka ana. Ku ludda oluvuganya. Okitegedde? Nga talabawo kintu kyonna. Ng'omanya oyo naye jjajja. Kati ffe ebintu bino tubibaddemu. Abantu tuba tubamanyi. Naye pointi esinga obukulu omuntu atayagala kwegatta. Nga bw'oyogera ku kigambo twegatte. Akufiirako omanya jjajja 311 gw'oyogera naye. Kubanga we mwegatta muba muleeta threat eri. Mufuuka threat kubanga mufuuka block. Mufuuka force. Kitegeeza n'akasente kabadde afuna eri bayinza obutadda mukamuwa. Kati gwe kuba mwakafaananyi. Twawandiika mu gwa musanvu. Ne tugamba nti not less than twawandiika mu gwa mukaaga. Ne tugamba not less than ogw'omusanvu nga 15 mube nga mutuzeemu. Guno gwa 11 tebatuddangamu. Naye singa twali twatuula. Kuba mwakafaananyi. Tufunye opposition conference. Twogedde ku kirowoozo kye twaleeta. Singa tuli luddawo. Kale tugambye tukikaanyizaako. Mugisha muntu atandise, Kabuleta atandise, Dr. Besigye atandise, Kigezi. Fungara atandise West Nile, Bigirwa Moses Busoga, Kyagulanyi ali Mubende na Kasongola, kube wali ye NRM. Mubende na Kasongola miti. Miti ana NRM. Sembabule, okiwulidde. Mulaka yo mu NRM ekyalimu. Luwengo. Singa ali eyo. Kufufugaze eyo. Owulidde. Amuriat ne Nandala nga nabo baatandika dda mu Erigoni wali eri ne Teso ne Bukedi. Guloza singa tuli luddawa. Soko kube mwaka fananya ako. Nga buli omwali ali yataraga. Nga kye tuliko. Nga tocha ina mbozi zino gundi yali. Nge Kampala tusisinkana. Nga tugamba nti every month tufuna tufuna council meeting eyaba leaders ku top level. Kuleta report. Okuva wawe twakatuuka. Ntalaga je mutalaze. Tulimu mass mobilization. Candidate identification. A candidacy orientation, candidacy deployment. Singa twewa ripoti Bunyoro, kati Bunyoro tulina ripoti ki? As of today. Temuyina. Naye singa Kabuleta awalirizibwa okukola aleme kuswala mu lukiiko lw'abakulu. Politics bwatyo bwatambula. Naye kati ali Kampala yenywera chai. Okitegedde? Mugisha muntu singa awalirizibwa okukola aleme kuswazibwa mu lukiiko lw'abakulu banne. Naye akiri akuna. Kati muntu alinze ki? Which miracle is he expecting in 2026? Endoza tugamba nti waliwo opposition ekwatagana etakwatagana. Kuba muntu tinomulaba ku mwene UPA yo ng'agenze. Nanti aleeta ki? Nze debate yange eri ki? Oleeta ki? Tukutegedde ye gwe gye n'omuntu wagaduumirako. Wagakola era tetukubuusabuusa. Naye mu kino kye tulimu olutalo olupya lwe tulimu. Kuba luli olulala lwagguka. Lwe mwalimu. Lw'ekinaana. Era lwagguka. Then luno luliwo kati. Luno lwe tulimu oleeta ki ku mmeeza? That is my question. Kakati okukyaza muntu wali ku NUP e Makerere. Nebatikira abayizi. Nafuwe oluzungu lungi nnyo. Tekigatako tewali value addition.